engano. Okusinziira ku Forbes, Rockefeller bali currently ku 8.4 billion spread out amongst over 70 heirs. Ye nga ye Rockefeller kigambibwa nti yagaba miliyoni nga bitaano mu charity. And the family ethos of philanthropy also nabo balina ze bagaba nyingi nnyo kati. So the most prominent family member, David Rockefeller, yafa mu 2017 ku myaka 11. Ye yali asinga mu family. Naye ekyo si kye nnoonya. Nnoonya awantu wano oluvannyuma nveewo. The majority of the family fortune was held in two trusts. The 1934 family trust and 1952 trust. Waliwo kye tuyita trust. Trust ebeera document egendamu ebintu byo, esalawo singa oba ofudde ebanga muntu. Eba n'obuyinza nga buwandibadde nabwo ng'oli mulamu. Obuyinza obwo oba obutadde mu trust. So trust eyo osobola okigamba nti bwe nfa, ssente zange mu kifo ky'okugenda ewa muwala wange ayinza ozoonoona zigende mu trust. Trust eno ng'ate beneficiary waayo ye muwala wange oba mutabani wange. Naye nga beneficiary njagala alyengako akasente bwe kati buli luvannyuma lwa bbanga weeriti. Kati amateeka ago tosobola gateeka mu kiraamo. Osobola gateeka mu trust. Ebitujja byogerako nnyo omwezi gw'ekkumi kubanga omwezi gw'ekkumi gubeera gwa baguyita Estate Planning Awareness Month. Naye leero kye njagadde okwogerako, njagadde okwogera ku engeri gye baazimbamu obugagga abasajja abo oba omusajja oyo Rockefeller. Yakozesa nnyo nga bwe ngambye nti ekisookera ddala yatandika kampani ya oil. Oluvannyuma kampani eyo n'ebanga owuninga ebitundu nga 9/10 ebya pipeline mu America. Naye yakozesa nnyo insurance okukola obugagga bwe. Of course, ebiseera ebyo tewaaliwo zi IUL, waaliwo whole life insurance. Bwe abaaliko luli nga njogera nayogera nnyo ku bika eby'enjawulo neŋŋamba nti tulina ekika kye tuyita term life, kye kisinga okubeera common. Lwaki kiri common? Kubanga kiri cheap. Lwaki kiri cheap? Kubanga kikuprotectingayo bbanga ttono ne kifa bwe wogaana okufa. So either gw'ofa oba insurance efa. Kyekigifuula cheap. Then singa olemerako egenda yeeyongeza paka w'oligikyawa n'oleki n'ogivaako. Eyo ye term life. Kakati ne tubeerawo n'ekika kye tuyita whole life. Kino kye twagamba nti whole life yo egenda kuprotectinga paka w'olifa. Naye naawe oyina makinga sure nti nno osasula paka myaka 10 oba paka w'ofa. So kitegeeza nti egenda kubeeramu cash value, naye nga cash value oyo osobola okumwewolamu yadde akula kitono. So ebiseera bya Rockefeller tewaaliwo ekika ekirala kye twayogerako ekya Index Universal Life, kubanga kyo twagamba nti buli lw'osasula ssente buli mwezi muvaamu essente ezigenda okuwa ezigenda mu insurance, then ssente endala ne zigenda mu investment. Ezo ezigenda mu investment ze zikola amagoba. So ebiseera ebyo teyaliiwo.
waliwo whole life. Wabula whole life nga bwe ngambye ekola nga index universal life, enjawulo nti mu whole life olina okusasula paka paka, ate mu universal life osasula for a certain period n'olekeraawo. Polisi eyo n'ekola ki? N'esasula. Ne mu whole life osobola okusasula for 20 years, only that sente z'osasula zifuuka nnyingi z'olina gwe okusasula. So n'olw'ensonga eyo, ensonga lwaki y'ensonga lwaki omusajja ono mu kukola obugagga yakozesa whole life. Okay? Now, njagala kutegeera oba njagala tutegeere yakozesa atya whole life. Eno article nawe osooginoonya sinze yagiwandiika. The Rockefeller family, nga we mbagambe, is the one of the wealthiest and most influential dynasties in the American history. Much of their fortune can be traced back to John D. Rockefeller, the founder of Standard Oil, who became America's first billionaire in 1916. Yafuka, America's first billionaire. Na ye, yazimba ati obugagga kyennoonya. Yatandika kampani ya oil mu 1870 ne nga bwe tugambye ne controlling up to 90%. Naye kiki kye yakola? He built a monopoly in the oil business through acquisition of competitors and securing preferential railroad rebates. Buli yamuvuganyanga ng'akugula. Nafuna diru nyingi nyo. Pioneered vertical integration in business by controlling oil production. Expanded internationally and controlled global oil exports. Dissolved Standard Oil into 34 separate companies and became America's first billionaire. Naye, chichi che bakola. Nabagambi, luli omulundi guli twayogera ku migaso ejiri mu universal life oba mu whole life oba mu permanent insurance. Nagamba, term life is temporary. Why is it temporary? Because it is protecting you temporarily. Permanent life yerimu ekika ekya. Permanent life erimu whole life, erimu ne variable universal life, erimu ne index universal life. Variable tetujogerako nnyo kubanga yeringa stocks. Bwe yambuka nga zambuka, bwe gwanga zigwa. Ensonga lwaki tetujogerako nnyo. Twogera nnyo okusinga ku whole life ne index universal life. Omugaso guli ki? Guaranteed payout, cash value growth, tax benefits, lifetime coverage, estate planning, and asset protection. Kati njagala tutegeere Rockefeller yakozesa atya insurance mu kuzimba obugagga. First of all, in the early 1900s, Rockefeller took out several large whole life insurance policies on himself with a total face value estimated between 60 to 100 million. What? Ali intention okuzimba obugagga obutagenda kuvaawo olubeerera. Ali intentional okutandika family nga tegenda kwavuwala olubeerera. Kiki kye yakola? Najjayo insurance ezibalirirwa mpaka miliyoni nkaaga ku kikumi, wakati wa miliyoni nkaaga n'ekikumi, nga kitegeeza nti singa afa famire ye bagiwe miliyoni nkaaga oba nsanvu oba kinaana oba kikumi, azimba ki? N'olwaleero amanyiddwa nga omu kuba. Now meanwhile twogera ku 1900s. 19 o ompozi twagisomako nga ekoleki waliyo kakoma waliyo biki
Ekibinja. Waliyo okusayininga bya Buganda Agreement. Uganda Agreement. Fe twali tusayininga Buganda Agreement ye ng'afuna insurance. Kitegeeza ki eno insurance si ffe tugireese. Yaliwo 1900s najjayo insurance ebalirirwa mu miliyoni nga nkaaga ku miliyoni kikumi. Rather than depend solely on standard oil dividends and oil revenues. Because yani badde agamba nti nze ndi mugagga. Ne wenfa abaana bange bagenda kutwala ki? Obugagga. Naye ate lwaki ayongerako okufuna insurance? He leveraged the cash value building up inside these policies to fund new business ventures and acquire strategic investments. Policies zino olw'okuba zibeeramu cash value. Kati cash value oyo yamukozesanga ate okuigula nga wenkugaye nti yagendanga agula ani alinawo ani atandiseewo ka business ng'agenda amugula ani ayagala okuyingirira oil industry nti gwe oyagala mmeka ng'agenda mu insurance ze ajjayo ssente nga gyamugula ng'asasula bba. He leveraged the cash value building up inside those policies. This move insulated the family's wealth from the ups and downs of the oil business and created diversified base of assets. Olw'okuba nti of course nga businessi zonna zambuka ne zigwa ne zambuka ne zigwa kyamuyamba okuba nti asset ze teziri mu oil yokka wabula alina life insurance ate nga tekola ki tegwa sente tezigenda kugwa nti akatale ne wekaba wansi sente ze zisigalayo nga ziri mu intact. Ekirala ki kye yakozesa akawunti eyo? Yakozesa akawunti eyo okwewala omusolo. The policies to pay estate taxes. Estate taxes were instituted in 1916. Jukira Rockefeller businesses ezibuuminga mu 19s. Kati baleese ki? Estate tax. Nga kitegeeza nti ebyobugagga bwe bino bigenda kugenda mu musolo bwafa. N'olwaleero luno tevula bwe tuba twogera ku musolo tugamba nti you make money they tax you. Bw'osoma akatabo kaffe kano omusajja yagamba you make money they tax you, you save money they tax you, you spend money they tax you, you die they still tax you. How do they tax you? Kyatandika 1916 nga bataxinga estate taxes nti ebyobugagga byo byonna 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 byolese bw'oba bagenda obbisikira biteekeddwa okusasula ki omusolo okugyako ekintu kimu life insurance nti ne bw'oba ng'olina life insurance ya miliyoni nkaaga nga gyolese bw'ofa tebagiggyako yadde ekikumi ky'omusolo. So in preparation, Rockefeller took out additional whole life insurance policies to generate liquidity to pay the estate taxes when he passed away. Kati ye yakozesa company yakozesa account zino nti sente zirimu eza cash value zijja kumuyambako okusasulira life insurance okusasulira omusolo mu zino company zalese. Kyokka ate nga jjukira death benefit eya life insurance tejja kusasula musolo.
This strategy enabled the transfer of wealth to heirs without needing to liquidate operating companies or real estate holdings, which could have been disastrous during the Great Depression. So, if you have a government, you never know what you will be doing. Solo, I will see you. Next, solo, zive. Moyo insurance. Low interest policy loans for family needs. Chishiche yakola anga. You're taking anga out policy loans from those cash value. Taking out policy loans from the cash value allowed the Rockefeller family to access funds at a lower interest rate than borrowing from banks. Nti yakitegeera nti cash value ono akulira mu insurance nsobola okumwewola ate nga ngenda sasula interest ntono kusinga bank. Nga kitegeeza nti ssente ze zikula mu cash value azigenda asobola okuzeewolayo atambuze bizinensi ze kyokka ng'agenda sasula interest ntono. These loans could be used to pay for family needs while letting the policies continue growing dividends and interest. Loans did not need to be repaid, simply reducing the death benefit. Titegezachi. Ntiboyajangayo sente mu insurance. Nga chitegeza ntiteyeta agakolachi. Teta agazizayo. Bwafa bazitole kuchi zino zeyajayo mu cash value bazitole ku death benefit ye. Njagala uulirize abasajja bwe bazimbye obugagga bwe bayita obwensibo. Ono gwe njogerako Rockefeller. Njagala ogende omugugolinge simuyinaako Luganda. Now, this benefited multiple Rockefeller generations by providing a source of financing while retaining ownership of core assets. Nti newe yafa, family yeyo nane generation ezaddako zaakolanga ekintu kye kimu nga bakozesa insurance okufuna ki? Nga bakozesa insurance okufuna sente. Mu cash value ne bazikozesa okuzimba obugagga bonna bonna bwe beetaaze oba okugula oba okusasula omusolo oba kusasula ki tebagenda sasula interest ewera nga gye bansasudde mu bank. Wano interest, for example, singa Rockefeller abaddewo leero ne yeewola mu account ya Index Universal Life yandibadde nga asasula interest ya 0.75% bw'aba aziziza. Njagala olowooze mbu weewola ssente mu banka osasulayo mmeka. Ne bw'aba taziziza, wuliriza. Bwe weewola ssente mu life insurance eya cash value, Index Universal Life for example, essente ezo nga ne bw'oba toziziza, bazijja ku death benefit yo ng'ofudde. So ye yakitegeera nti, okay. Kankozese cash value ono nsasula amabanja nsasula eki. Bwe mba nziziza bagenda kungenda sasula interest ntono. Kyokka ne wemba siziziza banaazitoola ku ki? Death benefit yange. Then asset protection from lawsuits. Rockefeller reportedly made sure life insurance policies were owned by family members or trusts rather than directly in his name. This structure protected the growing cash value from lawsuits and creditors making claims against Rockefeller's estate. It allowed the wealth to remain consolidated within family control rather than being targeted in legal actions. Trump.
ebintu bino abagagga bonna be tulaba bye bakola ki? Bakola. Kiki kyakoze wano, kiki kye ntegeeza? Addidde polisi. Nkugambye yayina policies nga bagambye waggulu nti yayina insurance policies eziri wakati wa miliyoni nkaaga ku miliyoni kikumi ku ye omuntu omu. Wabula ekyo yakikolanga atya? Yayinanga ba owner nga balala ku ye. Ye insured naye nga ba owner ba insurance baki? Banjawulo. Banjawulo. Kitegeeza mukyala we amuyinako insurance nga miliyoni nga ziizo. Mutabani we amuyinako insurance bwezi nga miliyoni nga ziizo. Nti bwenfa ono ye owuna wa polisi. Kitegeeza yagenda okukola ki? Yagivuga. Ebintu byonna byonna bikolwa bidda mu ki? Mu famire. Ky'ova olaba nti n'okutuuka olwaleero family yabwe yamaanyi. Because of those simple decisions omuntu omu ze yakola. Kakati gwe muganda wange tugamba nti funayo waakiri kam insurance ak'emitwalo kkumi n'ogamba abalala baganyule mu sente ezo ezendese naye nga sente nno mmeka z'ogamba z'olese. Tugamba kusasula ddoola kikumi oba bibiri. Ddoola kikumi oba bibiri n'ogamba abalala bajja ziganyulwamu. Ng'ate b'ogamba baana bo. Ono ye kye yakola ki? Mukyala we afune polise ku ye. Omwana afune polise ku ye. Omwana ye owuna. This allowed the wealth to remain consolidated within family control. Obugagga bwe bwasigala buli mu famire. Kiki ekirala kye yakozesa polisi eyo? Avoiding inheritance taxes between family members. Complex trusts were structured so that life insurance policies were exempt from inheritance taxes when assets passed down from one generation to the next. Jukira, mu life insurance nkugambye nti bw'ofa ng'obadde ne life insurance policy, abantu b'olese tebagenda sasula musolo nga babawa ssente ezo. Era naye ekyo yakimanya. This reduced erosion of the fortune through hefty state taxes for inheriting assets. Income replacement from policy payouts. As family members inherited parts of the Rockefeller Empire, they bought additional life insurance policies on each other to protect the income stream. Nze, nga nze nsikidde Rockefeller. Kati jukira, kintu kitambulira mu family. Kati nga ne mu family beegulako insurance ku buli omu. Nze nina ezange, naye ne namande muguzeeko insurance. Nze owner. Ate naye anguzeeko insurance. Yeye owner. Naye ate naye ayina insurance zani? Ezize. Nti buli omu ku ffe bw'afa, omulala yagenda okubeera ki? Family yegenda okubeera beneficiary. Sente zikomawo mu ki? Mu family. This is an example. If a Rockefeller passed away prematurely, the payout from life insurance policies could replace lost income for surviving family members. Buli omu alina insurance, tomu wafiira, sente weziri ezigenda okureplacinga that income.
This helped ensure jukira olwedde bagagga. In other words, omu we yandifudde olowooza bandiremeddwa okulabirira abaana. Wabula still yadde bagagga bagamba funaki na insurance. This helped ensure financial stability and continuity across generations. Nti obugagga kebuva ku generation ne budda ku generation ne budda ku generation. Through creative long-term planning, every aspect of the Rockefeller estate leveraged whole life insurance to minimize taxes, liquidate assets efficiently, protect against creditors, facilitate wealth transfer, and provide income replacement. Jukira nkugambye nti ssente ziri mu insurance. Omuntu akubanja tayinza kugamba nti mulaba alina ssente mu insurance ansasule kwezo. Tekisoboka. Ne bw'oba ofayirinze bankruptcy, tebasobaga nti olina insurance nti erimu cash value mmeka. Nedda. Ne bwe bakuwaabira tebasobaga nti tutwale ebyobugagga bye mu insurance alinayo mmeka. Nedda. Kitegeeza ezo ssente ziri mu cash value zizo ezikwatwako. Okujjako ng'ogaanye okusasula, ne bagenda nga beesasula ne bazirya paka ne ziggwamu. Through creative long-term planning, what is the impact on generational wealth? The innovative use of whole life insurance as part of the Rockefeller financial strategy had significant impacts passed down through multiple generations. Okugeza preserved the family fortune. Whole life helped pay estate taxes at death and provided liquidity to heirs, avoiding fire sales of assets that could have helped the estate's value. Omuntu bw'afa olwaleero otunuulira engeri speedi gye batundirako ebintu bye. Wano bw'aba alina insurance, kitegeeza erimu ssente ezimala okusasula bizinensi ze. Oba mabanja oba biki ebyanditundiddwa ku nnyondo. Minimize the taxation. Tax deferred growth of cash value and minimizing inheritance taxes between heirs enabled more assets to be passed down intact. Funded growth opportunities. Policy loans provided capital for new investments. Buli nga family lwe baagala okuggyayo ssente balina we bazijja. N'okutuuka kati. Lifetime income source. Tax-free access to cash value gave family members a revenue stream without needing to liquidate investments or operating companies. Obugagga bwonna bwasigalawo nga bwe muzeeyi bwe yabuleka. Busigala bukola ki? Bukula. Bukula. Asset protection, credit and legal protections of life insurance safeguarded the family. Ekyo nkyogeddeko. Nti teriiyo agenda kumubanja. So mu family eno ne baba babanja tebayinzaga nti muyinayo ku ssente mu life insurance tuziraba. Generational planning. Ekimu ku musajja ono bye yakola yaggulawo kye bayita trust. Trust eyo kyekyo kye bayise customized trust strategically utilized life insurance to facilitate wealth transfer to heirs. Kiki kye yakola?
yagulao trust zize na yogede kobo zijukira na gamenti trust ezo njazo ugerako nyomu mwezo guja wango mwezo guja kwa estate planning ne trust ezo bazi gulao mulukumu renda satu mwena family trust ne 1952 kakati ezo trust bazi kolanga oba yazikola ngazezi beneficiaries of life insurance nga kitegeeza nti omuntu mu famire bwafa mukyala we oba abaana be sibe basikira sente wabula trust yekola ki yesikira sente kitegeeza woba oyagala okwewola gwe ngaowa famire genda mu ki genda mu trust weewoleyo nejjukira weewola ku sente ziri mu cash value okay ogenda zeewola ku magoba amatini ennyo okusinga ze weewoze mu banka ogenda otandika ki business so while the Rockefeller wealth has split over the decades of course these whole life insurance strategies allowed branches of the family tree remain financially secure with of course nga bomanyi bwe mugenda mukula bano ne batandika obutakwatagana na baana n'abazukulu dededede but again buli bamu gye bagenda basigala baki basigala bagagga several descendants still appear on the Forbes 400 list of wealthiest Americans today ekyo nga kyatandikibwawo omuntu atya omuntu omu so, chichi chetu yigire omo. Rockefeller example provides four key lessons for investors and high net worth individuals on how to strategically leverage whole life or life insurance. Number one, start early. Putting policies in place at younger ages maximizes the potential cash value accumulation. Then overfund the policies. Paying higher premiums builds cash value rapidly. Bweba government sasura bibiri, tutunulira ku bibiri. Nonye ngeri joteka mu ebitano, oyongere mu oluvanyuma teke mu olukumi. Kozi joko mu kuteka mu sente, account ye jegenda okuzimba obugagga. Loans over withdrawals. Nti ekirala ekyokuyiga, nti loans keep policies in force and allow continued growth. Withdrawals permanently shrink the death benefit. Nti bw'otunuulira omugagga oyo, essente zaabwe engeri gye bazijjayo tebazi withdrawinga. Wabula beewola bwewozi, oli azikomyewo, zisigale nga zikola ki? Nga zizimba. So kitegeeza, bw'oba oyina life insurance, ng'oyinayo cash value, okkirizibwa omu withdrawinga, naye tekyandibadde ky'amagezi kumu withdrawinga. Mwewole bwewozi. In any case, ne bw'ofa nga toziziza. Tebagenda kuvunaana. Bw'obanga weewola neewole. Bagenda just zitoola ku toto cash value gy'oyina. Wabula ate bw'ozi withdrawinga zigenda kujikendeeza cash value eyo. Rather, death benefit. Lesson eyokuna, trust structure. The proper trust ownership of policies optimizes tax advantages and facilitates efficient protected wealth transfer to heirs. Nti bw'okola obulungi polisi eyo omusolo ojjukira ogubuuse interest ogibuuse naye nga kiva ku ki lowooza kakati ffe tukwata sente netuzispendinga naye bwe tuspendinga oimanyi sente ezo zospendinga ziraga wazi ofuna ki ozifuna kyenkana ki oba ospendinga buspendinzi omuntu n'obanga
tuyinaawo yadde ka insurance yadde aka term life naye ng'olina abaana olina abaana naye tolinaawo yadde ka insurance aka term kubanga olowooza ntojja kufa kati naye ngaate njala okujjukiza teri alina ndagaano n'akatonda oyinza obutafa naye n'olwala n'ozooka otunuulira bbiiru nga wano twali tugamba nti lwaki tofunyeeyo kapolisi omanyi nti kapolisi ka 25 mu index universal life okasasula dola nga 25 oba 3 okusinziira ku myaka gyo thank you okusinziira ku myaka gyo lwaki tofunyeeyo kapolisi ako zidola 10,000 olunaku aga mwami kakande birungi njabikola bintu byammwe birungi byemwogera naye njabikola before you know it zibubuze it is too late why you procrastinated now ofuuse mulwadde tokyasobola funa insurance and ogenda kwetaaga bbiru nene so ng'ate ekyo wandibadde okyewala ng'okyali ki okyali mulamu wabula olw'okuba olowooza nti nze sigenda kufa kati ekyo ky'oyagala naye tokirinaako control ffenna kye twagala tetukirinaako control ensonga lwaki njagadde okugirayo omusajja ono eyakola obugagga mu myaka gy'19 paka kati ng'ekimu ku bikumi obugagga bwe sente za insurance olwaleero nga bwe ŋŋambye omwezi ogujja nja kwogera ku trust ne will ebiraamo kubanga omwezi gw'ekkumi gubeera gwa estate planning mu America nga nammande bwe yagambye ennaku zino baziteekawo si kwejalabya olw'okuba nti baagala abamerika bayige ebintu bino kati naffe njagala okujjukiza nti bw'ojja mu America automatikale oli ki oli mu merika oba oyagala oba toyagala oba oyagala oba toyagala oli mu merika kakati kiri gy'oli okukola ekyo abamerika kye bakola oba okugamba nti naye omanyi nange neetaaga okubaako nekyenkola so ekyo nakyo kikulu nnyo omusajja kugambye emyaka 19 to 2024 that's so many years ago ne kati obugagga bwabwe bakyali mu ki naye yabutandika olooza waali naye twogera ku Rockefeller kitegeeza eyo twogera ku ligase twogera ku ligase kati bwe tuba nga twogera ku ligase eyiyo yeeriwa naawe singa ovaawo olwaleero bakwenyumiririzaamu neyaga nti mwami gundi mwami Erifaazi kyeyakola kiyitirivu tetwalina jjajja waffe omanyi oyo omusajja bamuyitanga Erifaazi ebintu byeyakola byatusimira omusingi nakati kwe tutambulira it is a decision ebiseera ebisinga tudisaidinga nze nguyita mululu muntu wajananga nti ekikulu mwami kakande anti kati abantu abalala bagenda kunyumirwa mu sente zange nze nkulabanga ggwe alina omululu
kubanga abantu abo abalala era olwedde bazinyumirwa era ogenda n'okola n'okola kyogala sente bw'ozikola bw'ozirya era olwedde waliwo abantu abalala batazikola nga be bazinyumirwa kati lwaki oyagala ate abantu abo babonebone ng'ovuddewo ng'ate buvunaanyizibwa bwo so ensonga lwaki ekyo njagadde okukyogerako ekirala kye mbadde njagala okwogerako omulundi oguyise nayogera nnyo ku ngeri gye tusasulamu ssente za insurance ne njogera ku gye bayita unit ne njogera ku unit nti buli muntu bw'oba ogula insurance ogula unit era kampani ez'enjawulo zikubiringa according to the unit nti buli kampani yeesalawo nega nti ffe buli 1,000 lwaffe tulusasula ssente bwezi tewa tulutunda bwe luti okusinziira ku ki okusinziira okusinziira ku myaka gyo n'okusinziira ku sekisiyo n'okusinziira ku jenda era ye sekisi njagala kulaga example wano kwekyo olw'ensonga nti abantu abamu tebaafuna mukisa ndowooza oba oli awo kubeerako omulundi oguwedde nga tunnyonnyola ekintu ekyo kye kimu omulundi oguwedde abantu bangi baali babuuza nti akakwata gundi wakatunzika abantu bangi baali babuuza nti kijja kitya okubanga kampani egamba nti nno okufuna nti dola mwenda point zaali 95 ntufuna insurance ku dola 9.95 ate oli n'atugamba nti aa insurance yange ya miliyoni nti eya miliyoni ogenda kusasula dola 8 ate omulala n'agamba nti aa gwe wamma weesasulire dola meka dola 4 okufuna emiliyoni dola twayogera ku difference ne mukwano gwa Colonial Pen. Simanyi nze. Bajiranga. Nze simanyi nze ngambi. Waliyo kampani. Kati gwe. Kampani gwamanyi. Nze si nze. Naye waliwo ne mukwano gwange wano gwe nnina gwe nali njogerako. Era naye mikwano gyange bangi baali babuuza nti nina insurance yange esasula ssente ntono nnyo kipo biki nongira biki byoyogera nze sinayogera ku ebyo njagala onsikaningire wano okampeereze nkagulewo wano nti nze mwami kakande bwe mwasomesa ne mpuliriza era kampani yange empa ne insurance y'emmotoka nga ndigudde ku kkubo bwe yampeereza ki
bwe yampeereza kwoti nga ssente ntono nange n'ensayininga andabe mabega maasooka wenjagala tiye era nze bandi mwebale nnyo okusomesa naye nze nninaki nina insurance kati already nagisayininga dda bambi nabawuliriza era bwe bakampeereza nenga bino bulijjo byebagamba n'ensayininga that is good wakola omulimu gwa ttendo naye wakitegeera kyewakola nga bwe bakuweereza ekipapula ekyo njagala nkutegeeze nti nange bakola ki bakimpeereza okukampeereza nange bakimpeereza era njagala nkikulage wano kyebampeereza namane mugambe akinkubira ekifaananyi akimpeereze wano oba ompeereze ku email WhatsApp eyinza okulwawo eyo yondooza yo kampani eyo leero togimanyi mu biru eriwo yonna gireke kale Mickey Michael. Okay. Kakati njagala tujitunuulire kampani eyo kampani ekujja ku kkubo eya asatu ennene so njagala namandi kano kakubira otya kale kangakozese nga wokampadde naye anti njagala kubikka kampani yange kanjibikke wano tofaayo kanjibikkire saagala balabe kampani bagambe omusajja yagambye njagala obadde otya okay muziki ogutidde maanyi naawe agutidde okay njagala kwogera ku kampani kukulaga obunyukuta obutono obuli mu polisi eyo nange gye nkugambye nti baakola ki bagimpeereza kubanga nange ndi ki ndi memba nkyayagala kuzibako wano ebintu ebimu ebiyinza okungambisa nti nkola ki manyi abamusi beesiga bannamande bano zokungambira omusajja oyo abyogera mu Luganda okay kakati abantu abasinga tujja kufunayo kagundi bwe kati nga kalaga bwe kati oyinza okuba nga wakafunako oba wakafunako kampani oyinza okuba ogitegedde saagala tugirweko kino kitegeeza nti nange baagikola ki baagimpa nanga nti mwami kakande bwoba oyagala emitwalo etaano ssente ntono nnyo z'ogenda osasula bwoba oyagala emitwalo kkumi ate eno
eno tujikuwa de kuwanga guolichi oli member eno eno ya member yeka okay eno ya member yeka kwetujiwa wowe yagale mtwaro 10 gondi yino wowe yagale mtwaro 2 iyo wowe yagale mtwaro 3 iyo now nze ngwawa tukambe njagale mtwaro 3 okay tukambe njagale mtwaro 3 screen yange mujiraba okay kati tukambe nti no nze njagale mtwaro 3 mtwaro 3 nze ngwa mu kategori eno kati era nange kinneewuunyisa nnyo okulaba nga wengwa kuba mbadde nnyo wali ewansi emabega enatuuka mweno neŋŋaa nange gundi nkoze ki gundi nkuze ngwa mu kategori eyo kitegeeza bwe mba njagala emitwalo 3 ngenda kusasula dola bwe mbanga because ndi mwami ngenda kusasula dola 3 mu 4 okay buli ki buli mwezi kati omuntu awo kyava akugamba nti naye mwami kakande ngenda kukola ebintu ebyo bibiri njagala obitegeere bulungi buli omu ndoza tukyalinayo ku budde namande okay njagala olwokuba njagala obitegeere bulungi njagala obifunemu enjawulo ngenda kulwaninga namande because eno yenyini gyenkulaga nayo namande ajagikuwa oba Priscilla oba Sisi obaani bwona ojja mu ofiisi yaffe tujja gikuwa eno yenyini gyenkulaga eyabannaffe gye bakuwa bw'oba gy'oyagala wabula enjawulo nti ogenda sooka kukola ki kugitegeera kakati ŋŋenda kukulaga nze gye nnina singa mbadde na mitwalo 3 siina mitwalo 3 naye ŋŋenda kukulaga singa mbadde na mitwalo 3 gye nnina ku myaka gye gimu okay kiki kyenfunamu then nkulage n'oli kampani yange eri gye ndimu memba kyempa of which si kibi naye just kukitegeera now tuli mitwalo 3 okay njagala njagala